Esther ndagirira. Kimero kiwulira? Kino Peter n'akigwako. Nakubyaggyeeko. Maama. Jangu naawe, jangu tuule wano tulye ffenna. Olwayo desema bulijjo gwafa. Ogaanye. Jangu neetula wano. Tuli awo tulya nga family. Obuli omwana bwe bayigiriza okufumba. Nanga wulira ekimere. Nga Peter yeesiimye. Bulijjo gwafumba. Nga nagejjabiridde. Gambye waliwo omuntu omu nga ye amanyi okufumba. Manyi waliwo lwoyinza okulya emmere n'enkuwoomera. Wonna n'obuza bw'oyagala n'akaaba kati nze kyendiko obuwoomi. Mufumbi. Nsaasira Peter. Mbuki. Lwaki bulijjo sigwamufumbira? Naye nga mumanyi ekirimu eno emmere gye mulya. Peter. Ntaddemu obutwa. Mutya okufa. Are you serious? Nze nsaaga. Mulimu obutwa? Nsaaga. Mwana mulwalye. Singa bubaddemu singa ono teyafudde dda kale gweoyinza okulwalwawo okufa. Singa oyo yafudde dda. Nsaaga musabule ekimere nammwe. Mubadde mutidde. Obulamu bwagalwa. Wateredde kaka. Esther. Ode. Ezo nsimbu. Bateredde okulabaako ensimbu. Ate gwe teweeweza si nsimbu. Kyogamba byewaawe bye bimukubye. Byewaawe gwe wabituma. Muntu mulamu ki abeeri n'amalaga? Bw'oba tolina byakwogera sirika. Muntu ki wamma? Muntu ki omulamu amalaga bweri n'asirika? Ate neesaga akunyumiza mboze nga nenga akwesibaako. Ate nkoleki? Nkaabe. Banimunfunire ku mazzi bannange. Situka muno oli avudde bawa amazzi. Esther, wake up. Wait. Esther, wake up. Esther, wake up. Kati Esther, zuukuka. ziri wano zibitegeera. Esther. Mbadde simanyi nti alina obulwadde. Esther, wake up. Esther. Nange ekisenge nga kirabika bubi bitakiyinza obutamusikiriza kyokka nga ntagala gye nze nga neetegese nga ndi mu kanaiti akalungi agambe bebi ngambe wanjizadde agambe kola bwoti nepulira mwesunze naye wano walabika bubi kakuteekateeka kati kirongosa bulungi oba ndyekolere nange na walinga wafa abantu nange oyo babadde basulamu batya wanjagala ntegekewo bizajje simanyi nakumanyi mukambibikeko nange simanyi eno
bannange mukama yeebale ozengulu bannange nebisokoddemu omulembe kyekintuuseeko wazirise munnange wabadde wakayingira bwoti n'ozirika banne mukama yeebale nze mbadde ntandise okweraliikirira nakuyise nga toyitaba nga wenawena nze ntandise okwebuuza oba kyekyakutuuseeko naye okakasa oli bulungi tibulungi ebyadda oba kankutwaleko mu ddwaliro olukiro kyawumuddeko wano wabadde ki ndi fine tofaayo gwe kati nkukolere ki kanywegana amazzi kankunywese nange olwakoka wakava okuzirika leka naawe nywa amazzi nywa nnyo naye manyi kange nenkuleetere ekijuyisa ekinene kubanga ebituusa ayinza okukola ayinza okuddamu n'ozirika naye nywa amazzi nandigenzeeko mu ddwaliro ndowooza ab'embuto bazirika bwe batyo just Anaganira bwereere ekyo ekirala nakasasiro kapimye ebweru ate ensaawo yange kitwalawo ono kasasiro gwenfulumiza mu kisenge ensaawo yange gyoyise kasasiro ntwale muno mbadde siraba wonna weejja naye salawo ngifulumye poziko oba oyagala gitwale mu sitoowa naye muno mu kisenge talina weejja ekyo ekisenge kyange eno enju ya mwana wange tolina buyinza bugingobamu so bino bitwaleyo kasasiro oba ogenda binzi gyokufuna gyobiteeka kubanga muno sibyagalamu salawo ensaawo yange ngiyingizemu jama ogulewo jama zigulirewo gwe nakyagala jama onzigulira ekisenge kyange bannange njagala firimu naye bino ebintu binneemi bannange Marvin wuuwu saba kunyambako jangu naawe olabe saba kunyamba
kunjerega nkuyise kunnyamba. Ekyalo bannange. Nyamba naawe. Bigula omuntu bintu byange binakuwa. Kambirabe mbiyige. Wayanga mpitirivu kati omanyi otya nti eno eyingira wano. Ojja mmanya tofaayo. Hey, nange wenaafuuka ojjira onjerega wenaafuuka mu kannyinimu nja kufubutuula. Awo byekolere ebintu ani gomanyi. Sebo nze yakuleese mu maka omala onfubuta abantu muli bazibu sebo mu byokusaaga. Bakunsonyiwa mukama wange. Bamenyamba otera. Sebo nze eyakuleese ongobe. Bansonyiwa akajanja mukwano badde nsaba mute. Abantu mweyo. Saa zino ove boss. Of course era nze boss. Gwe oyerese. Kaneno ndene jemba ndaba. Yoli azimanyi. Era nsanyusa. Teka mwino. Kati eno ki? Eno ekiyingi. Simanyi naye nga kananyuma. Kano ko kaliko nga ko kanyuma lwakwati just era simanyi oba gwe ogironza ogimanyi nti detective oba adventure.